Nejabuli eno mze gokusanya wintobazo omune vila guze gweyongera mu gwange chonge dokono n'obutonde bw'ensi wamu nenso kuchuke chivideko nenso zo kuyimbulu kukanezi tabantu. Mwamu wamu bakulembeza ab'enjawulo omuli n'ab'ennono baze bakubiriza bannayuganda okulaba ng'ebikolwa by'okusanya obutonde bw'ensi omuli n'okuzimba mu ntobazi babikomya. Olw'ebikolwa by'okusanya obutonde bw'ensi nate okweyongera mu ggwanga abakugu okuva mu bitongole eby'enjawulo ebirwanirira obutonde bw'ensi balaze obwennyamivu olw'amateeka agasibwa gavumenti okulwanirira obutonde bw'ensi mu ggwanga nga bwe gatasiddwa mu nkola ekyongedde okubusaanyaawo. Tukuza luno olunaku nga tutangaza wiiki yaffe gye tutandise mu guno omwaka, tusuubiranga mu myaka egyeyongerayo mu maaso kigenda bbeera nga kikolebwa buli mwaka, nga tubeera ne wiiki ng'abaana bajja mu universities endala ne bayogera ku butonde bw'ensi n'engeri gye tulina okukubamu obutonde bw'ensi. As we are using, some say 50% of the world's food is artificial fertilizer. Bano nga bakulembeddwamu Edwin Muhumuza balaze obwetaavu obwa gavumenti okwongera ensimbi mu kulwanira wamu n'okutaasa obutonde bw'ensi wamu n'okulaba ng'abavubuka okuva mu masomero ag'enjawulo nabo basomesebwa amasomo agakwata ku butonde bw'ensi ku silabasi yaabwe. Kakati gavumenti yateekako policies oba kuliko amateeka agetukozesa nga Uganda okulaba nti ddala mutuufu tutaasa obutonde bw'ensi. Naye ekituluma nnyo ng'abavubuka kulaba nti amateeka ago tegateekebwa mu nkola bulungi. Ogenda okusanga nti ebitundu ebimu entobazi bazizimbyemu, ebibira bya gavumenti babisanyizaawo, bintu bingi nnyo ebirikole kati saawa zino ebitaataaganya obutonde bw'ensi. Wano ebalagidde obwetaavu obwa gavumenti nate okulaba ng'eyongera mu kukunga bannayuganda okwongera kaweefuba okusimba emiti ku buli mukolo wamu n'okwongeza ku mutindo ogw'okutaasa obutonde bw'ensi. Bavubuka bano oba student abayizi balina opportunity oba omulimu gw'okuba nti bataasa obutonde bw'ensi, kuba obutonde bw'ensi buno abavubuka bano webanga tebenyigiramu mu myaka endala egijja tujja kubanga tetuyinako kyakukola. Obutonde bw'ensi bwonoonese naye nga tusaba nti bonna abavubuka b'e Uganda okutandikira wano e Makerere twenyigire mu kaweefube okutaasa obutonde. Enteekateeka eno yeetabiddwamu ekibiina ky'abayizi okuva mu ssettendekero w'e Makerere ekirwanyisa obutonde bw'ensi abayizi okuva mu matendekero ag'enjawulo wamu n'abakugu okuva mu nsi yonna abalwanira obutonde bw'ensi aba Green Growth Institute. If you come at that there's other ways or better ways or different ways to address environmental issues or to address climate change, either mitigation or adaptation, and that is why we are very happy and actually it's an honor for us to be part of today and to contribute to this. Mukulangira sabiti obutonde bw'ensi mu ssettendekero e Makerere abayizi bano batandise ne kaweefuba okusimba emiti era nga waliwo n'enteekateeka endala naze zigenda okugoberera mu kutaasa wamu n'okukuma obutonde bw'ensi. Karon Nachibule, Dot TV, Amasukulum. We appreciate the partners, sponsors of this engagement, people GI. We really appreciate it. Thank you for having us.